musabiti jetukubye mabega. Polisi ya biduka ya ise kiteso kugoba aba boda boda ku lugudo la Northern Bypass n'ekigendererwa ky'okukendeeza ku bubenje obugwako olwa motoka ezidduka emisinde ku lugudo luno. Abamu ku bagoba aba boda boda kino bakisa ku bufunda bwa line gye baba wako ku kkubo lino. Saako n'abagoba abalikozesa mu bulaga jevu nga tebakolerangako. Abantu be batomera siba stage za kezo ku bypass. Teri wa boda boda wa ku bypass. Atambulira mu line ya morokasi yeziduka nnyo. Katuni na wantu wetu wanira abantu basatu. Tuwanira wabo obugaali. Naba tuwanira wabo obugaali. Nabe ebigere no wa boda boda. Tetulumba line yeri yeziduka nnyo kati abo bannaffe tebaba baffe ba kukubo. Abalala bagamba nti abamu ku bannaabwe beetaaga kwongera kubangulwa kuba ne bwe babagobako tebalina gye bagenda kuddukira. Bano balumiriza government obutabala bangaba na Uganda n'obutassa kitiibwa mu mulimu gwabwe kyokka nga bawa emisolo gyonna naye tewaba nteekateeka yonna y'amakulu bwe bateekerwa teekerwa. Gavumenti eresongeddwamu luno kubanga yalemererwa okuteekerateekera abantu okuva ku butale gye batunda ebirime byabwe kuba ensonga lwaki n'abaakayiga piki beetaba mu mulimu guno. Gavumenti yonga yo eteekewo enkola kubanga tetwagala ku luguudo etukolereza bannaffe tuli bannayuganda tugenda kuva mu Uganda. The government is charging you. You are planning it. What are you going to do? You are going to go to the government. Tegera gabina katali gabuvuka wagwa musomera tandika na asugula nafuna akasera buka abasira manye cyo kusugula ne bintu itebicyari ko katali kino na kino government okuplaningira abantu kyekigiremera kyekirese no mugote ko kwa boda boda abantu bava mu cyarunga sikwagala tegera nenge embera naga kangende byo ku boda boda kangende kole ku bintu tegera abantu bava kubya kumata icyo tubakitunurira. Bano basabye abakulembeze babo okubeera ekyokulabirako kuba bwe baneenyigira mu kulumya abantu n'obulyake n'abantu ba bulijjo be bajja okuddamu. Naye olwokuba nti tewali butale ebirime bya Uganda tebabikolera bitale ba buli asukulumye naye simbawo n'agenda waggulu n'afuna seti tajjukira abantu balala. Kigira tusaba gavumenti efeyo ku kyabantu abantu baleme okweyibwa mu boda boda bagaziye obutale bw'ebirime ebirala. Kigira bibere ko butale abantu basobola okubeera nga bakola. Kwango mvuka wava mu somero ajja kusobola kugamba nti eka nimevanira kankole kimu n'olwokuba nti waliwo ekintu kimu kikati ekyangu ky'okuyingira mu boda boda abantu beyingiakolaki beyiya kati niwesanga ng'omuntu akute pikipiki tanaba kugiyiga bulungi olwokuba yeyiya ayina okujja kukuba kubanga ayina okubeerawo yalunamu ye Uganda bwetu bweri abakwata kuba nababba amabaati bo tubaboogerako tegeera baba mabaati bakaweereza abantu banaku minisita mulamba ddaddala nga ofayo ku bantu dango n'omutima gw'ensi yo. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.